Abazannyi omutendesi Micho be yayita mu kutendekebwa kwa ttiimu y'eggwanga bonna baweddeyo olunaku lwa leero oluvannyuma lw'okwegattibwako omuzibizi Ronald Mukiibi avudde mu ggwanga lya Sweden. Mukiibi yeekata abaddewo olunaku lwa jjo nga Cranes ewangulwa Zambia ne ggoole mu ku bwereere mu mpiira ogwabadde ogw'okwegezaamu. Ttiimu olwaleero etendekeddwa lwa ggulo lwokka era ng'omutendesi Micho agamba nti mu nnaku essatu ezisigaddeyo essira waakulisa ku lugoba olutebi olwalemereddwa okutuukiriza omulimu gwalwo mu mpiira gwa jjo. We need to improve in going forward, in creating the chances and converting them. The biggest problem of Ugandan football is movement without the ball, because without movement, without the ball, we can hardly enter in attack, and without entering in attack, we cannot create chances. Without creating chances, we cannot score the goals. Wabula wadenga, bawanguddwa olunaku lwa jjo, y'omuduumizi wa ttiimu Geoffrey Massa agamba nti tannaggwaamu ssuubi nti Cranes ejja kuwangula congo-brazzaville ku lw'omukaaga mu kisaawe e Namboole. Tulina emikisa mingi egy'okuwangula Congo kubanga tuli waka. Tuli kusamba abawagizi bajja kubaawo, bajja kuba batuwagira, bajja kuba mabega wa ttiimu. Nsuubira tulina advantage nene nnyo okuwangula ttiimu, okuwangula Congo olunaku lw'omukaaga. Y'omukwasi wa ggoolo Dennis Onyango ayongedde okulabika nti tajja kubeera mu mupiira gw'oku lw'omukaaga. Ono olwaleero neera tatendekeddwa ne banne era ng'avudde mu maka ge okujja e Namboole okulaba ku banne nga batendekebwa. Wadde ng'atatunudde mu kamera zaffe, Onyango ategeezezza nti yafuna obuvune mu mupiira gwa CAF Champions League ogw'akamalirizo obwamukosa ku bwongo ekyamuviirako obutalaba bulungi. Yo ttiimu ya Congo Brazzaville yakutuuka ku ssaawa bbiri ez'ekiro kya leero era nga yakugira mu nnyonyi empangise. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.